essanyu ojjerere ebyaddala agakagwawo mu basentamu Bobi Wine bwatyo abadde omusanyufu okutuuka ku kati emboozi gye banyumiza my goodness ogenda kubanga ogira kati agenze maaso n'agamba nti oluvannyuma lw'ennaku ennya nga omusajja atulugunyizibwa nga omusajja akwatiddwa omukulu akulira mobilization chairman Nyanzi Fred ebyaddala atwereddwa era nga bamuvuze okuva ku CMI era nga ono ne bakwata ne bamudampinga oba ne bamukasuka era agamba nti mwena abebaza okurizinga app amalobozi njagala osokolakinge ebyaddala subscribinga tuli wali wenyini era ngenda kulizamu emboozi gyanyumiza ne muganda we ebyaddala ekwase na kati nebyakirawo kivumbi bodyguard wa Bobi Wine Gaddafi jeno bibino nabyewuliramu. Breaking news guys, Gaddafi is missing. Ate kati akirewo kivumbi ye yawambiddwa. Gaddafi yawambiddwa talabikako. Mu mawulire agakagwawo Bobi Wine mu ddakiika 7 ataddeyo post wali ku X n'akakasa nti ebyaddala nfanfewe akulira security ayitibwa Akirewo Kivumbi wamu ne Wakabi Smart banono agamba bawambiddwa mu kiro ekyakeseza olunaku olwalero kakati ataddewo bano babadde nansana era nga eyo abasajja abatamanya ngamba ababadde balina emigemerawala okusinziira ku Bobi Wine era nga agamba bano babyakwerinda. Bobi Wine ayogerako n'agamba nti they are still under captivity era mu bakyakwatiddwa. Meanwhile ne Gaddafi nga abasinga bamuyita naye agamba okuba nti ku makya g'olunaku lero naye yakwatiddwa. Kati Bobi Wine mu bukaawu mu bunyiikaavu mu nnaku ey'amaanyi ayogeza nga agamba nti byonna weebiri wabula maaso waliwo video ebyaddala ekitepe ekya NUP abasajja bakizinzeko era ne bayingira munda. Kati video yiddako awo nsapo subscribing bannaye olw'ensonga enkesi zaffe weziri awo. Bobi Wine mu bukaawu mu kutya okw'amaanyi ebyaddala agamba nti Free Uganda era bambi basajja be Akirewo Kivumbi Wakabi Smart ate kossa Jeno Gaddafi agamba nti essaawa eno bali mu kwanga babanoonya wabula tebanaba kubanga bakupikako kya mulubaale. Saka amagye mukana akatambike mulaba waneeno bali ku kitebe kyaffe ekya poliisi kyonna bakyetoolodde. Kana akatambike mulaba waneeno bali ku kitebe kyaffe bakyetoolodde. Free all political prisoners. Museveni abantu baffe tebalina misango. Military saka amagye sako police ekitebe kyonna bakyetoolodde balina ku gate. So tugezeeko okubeera obwerindala kubanga bano beetegefu okututta, bano beetefuteefu okutta akalenzi ke bayita ka Bobby kebanyoomoola. So eno security alert mpoziko n'ekirala ekiriwo omulenzi abawaayo yoono mulaba ono bamwita Sky Soldier leero asangiddwa ku polisi ng'ali mu kuwaayo amanya gaabo be baagala saako awaayo amanya gaabo ge baagala saako okubalagira effe babeera kubanga ono jjukira yabeerako mu kambi yaffe eyo. Kati ono Sky Soldier yagenda ng'alagirira abantu oba bafuutu sojja wabe babeera okusobola polisi okubawamba oba amagye. So tubeere bwerindaala. Sky Soldier twesonyiwe wabanga wagenda dda mu NRM yo wagenda dda mu bali bafalaba batamiivu. So weebereremu okitegedde. Kale ne woba oli musiru nnyo mwana nti totegeera kyogamba tosobola kumanya nti guno omulembe gwe tuliko tuli abavubuka bameka abatukulembera be baani bali bitundu bimeka nti abakadde balina ebitundu 85 abakadde bali ebitundu 15 abavubuka tuli 85 esobola 15 esobola okugabira 85 nti nedda 85 15 bebe naagabira 85 olina kukola ki kwewola osobola okwewuunya lwakyo mba amabanja gantuse mbulabo kagenda nakutuga ofe gakutuse mbulabo kagenda ayitawo kati kungambo nti abakadde ebitundu 15 bebagabira abavubuka kyekiba kiddako bula lya mirimu kyekirala ekiddako kuwaŋŋanguka kudduka mu nsi kyekirala ekiddako mabanja kyovula bana ab'okuyimirizawo eggwanga balina kwewola kibaleetera n'okulya ebisiyaga okulaba nga bafuna ssente eggwanga oddiimirira kuba abatugabira si be balina otugabira 85 gwe osobola ogigabiza twanze kubala gesabujekiti gye nasinganga okukola era bwe balabanga tesoboka weewolanga osobola okugabira bafune
kakati ebitundu ebibanga biri 85 nga bebigabira manye 15% y'abakadde egabira 85 tekisoboka mu buli ngeri eggwanga linatambulira mu maba kuba abagabira si be balina okugabira kati mbuchoga jajja alina buvunaanyizibwa kibwe yeetaagisa ssente nti akyakwana akyalina byategeka mbu future kantegekere baana bange kankule kitalina talina buvunaanyizibwa bwonna talina byagamba bono ngenda joga muntu nno bakankole talina kyeyetaagisa ssente ku myaka gyalimu kuba egyo emyaka bwogituukamu kuba kugaba ne bwoba taata ne bwoba jjajja ne bwobaani oba wayitadde abaana bo bwotuuka mu 80+ gwe nkuwadde wano gwe nkuwadde wali gwe nkuwadde bino tolina kiweetaaza ssente n'obuliri obulungi obuleka abazzukulu ne beebaka kyokka ate 80 abakadde abali ebitundu 15 oki kitegeeza tuba abavubuka tuba tugenda bonaabona ekiddako ki abafa abavubuka abamu bagenda yingira byakiyaye abalala bagenda yingira boda abalala bagenda kukola bwamalaaya abalala bagenda kudduka ku kyeyo tugenda sigala ffe tubonaabona kuba guno mulembe gwaffe tugulobeddemu abo ba Muzeeyi Museveni bwe mulaba bajja balina 40 abalala nga bali mu 18 abalala mu 2 bwe bakwatira obuyinza okutandika okweyagala waliwo ebigambo mukyali baana tuli baana ku kyekyo kinnalweyiso kinnawulidde kyogera kibuuze bagenda okukwata obuyinza nga kirina emyaka emeka kale kiwe nti kirina balanga 72 kati kwata emyaka 4 gye batufuze ogitole ku 72 kyali kito nnyo nga byebiwala ebiriko ebitiba ngesebo kiraba ffe abeerwanako tuve mu busibe bwatussaamu kitunafuyiza ddala otulaga kisiigira abantu ekifaananyi nti abo tebasobola bakasirye eggwanga bali mu myaka 18 bamugisha muntu nga balina emyaka 22 ddayo mu babuuze baabo we bali ffe tulina emeka lulinayogeranga emyaka gyange nga wogimbuulira nina 23 nakoma kwa 24 sikyaddamu jjogera wabula oli eyo otambula ku ndagu jajja bandoga bizinesi nzikola sifuna oli kisiru ngamba fuze emyaka 4 nsobola okukkiriza omuntu akola abemu n'akasente mbanna abafuga connection yonna eba yakwavuwaza abantu buli kyobala kyonna okukozesa obwongo nti omusuubuzi tumukole tutya musolo mubigike nabatuuka mu dduuka mulekerewo katono nnyo kakusasula lenti ne lenti abamu atuusa abalemye era temunnaze okusa mitwe teriyo omuntu asobola kufuga myaka 4 amazima ga Katonda mu ggulu nakkiriza obemu ne ssente option yonna kuba kikwavu waza kuba lwagenda osobola okubakozesa ensobi ayitemu ne mu bannammwe abawe ku ssente babanafuye abamu babatemule kuba ssente yazikwata n'azitereka abanazo neera temunnayiga mulina obulemu ku bwongo kati ffe twali baleera kale mwana era neewuunya kati ngiba ntya nga nze ku Uganda yonna emiliyoni mbanga nze ntya muze nzira kulombu nnyonyola abantu waliyo ebisajja ebyebitiibwa mwana ng'okiraba kirina ekiti